omukyala bamulaga ku mikolo gye beebiri mu duniya eno ogusooka kwanjula ogwokubiri ebambaga bwolagira omukyala era noyita abantu mujje ono gwenkoze eki mujje ono gwe yanyanjudde ewaabwe okitegeera n'ebisigadde simenti mawulire endage no ono eddasa ekyo era buli omu alina endowooza naye nga babaddewo nga balaba sho era babaddewo naye okubaleeta mubagambe uno bw'omuwamba n'otandika okungamba mpa miliyoni 5 but of course abantu bebaza be bali kujja kuwagira comedy tebawagidde Madrat Bachiko yekka otegeera bawagidde comedy mwe abamawule mwagala nnyo tukolewo si bato teba bato bo bagambye no fe tuli in competition we are not here to compete someone we are here to make people happy n'okusanyuka we are not in bobo bogeredde lwaki bajje batugambe feno n'emyaka gyaffe gino ne bino bye tulabye mulebe mutegeso tujja mwe by the way entegeka yaffe nga Madrat Bachiko baganda ffe balina show wiki ewedde si mu bubi okitegeera naye bakola show yabira bafuna abantu naffe tukoze show nga wakayitawo wiiki emu era naffe abantu bakoze eki kyokyenga nti abantu tebawagira Maulana really yekkuba Madrat Bachiko bawagira comedy okitegeera ate nga ne comedy store naye era ebeera wano mu kifo kyekimu nga ya 14 tugera beera wewa Air Street ekololo ziweddeyo microphone tugende leka tumala kujja muno bwati yo we go sir kati musirika abali awo oba yabanyi obeera emukono naawe ngamba kali akasajja genda eri kati olinga mukamaawo mukulikeyo kusho tuvuddeyo kyebadde etya simanyi kyebadde ebaddeko siteegi microphones amataala bwetyo bwebadde tetumanyi bantu bebatubuulira munnange manyi mbeera eyo nemuyiiza abantu nemulowooza nti bemayiiza byebyo mumbe muyiiya bya kisiru kati tetumanyi kitegeera naye nga kisho tugimaliriza bulungi mu budde obulungi Katonda atuwadde obudde bulungi kuba tetonye ate abantu era ne bajja kitegeera ne betwabasuubiza ebintu bibawa ka red carpet akalungi VIPs bayisa awantu awalungi emmeeza zibaddewo naye nga twebaza abaguze emmeeza kubanga ze emmeeza ekyamazima Katonda atuyambe ne ziggwawo. Ani abadde behind choreography gwe tulabye ku stage? Siyogereko. Ekigambo kyo kitegedde. Kale. Abadde choreography ku stage abadde ebyuma bakotte ebyuma ne babiteeka ku stage. Kati soko yogere Chepala ne baba tuliwa abantu nsobola byogera n'embimala gaswe badde sikwetaaga nnyo twagala okwebaza Talent Africa yetegese ekintu kino kyonna kitegeera twateekamu obwongo nga Madrat Bachiko tugaa tulina okukola bweti show etambule bweti balokose tuyita ne baganda baffe kuba nabo babadde mu art ebbanga Banington Mujingo Fan Factory Tuwanje Richard Simon Base Kalema Sizinga Frobisha so ne bajja ne tugatta wamu obwongo tugamba Kudu Isaac yabadde nga producer so batuyambyeko kinene nnyo ne tulabika nga tukwatira wamu ogezaako okukyusa ekintu kino okulabika nga tumala sente z'abantu oba oli awo nga si mu mbeera eri ey'okujja n'oyogera nomana otambula n'ogenda mwena akantu ke mukoze ne mulaga Mukama akantu ako kibadde ki mukatunyonnyole ekintu ekyo by the way mu art buli kintu kyogerwako nga bwolaba nti tuba ne muganda waffe gwe bayita Mendo n'azanya president bitegeera so Katonda ekyo tetukoze akantu ako tubale tugezaamu just in case singa Katonda abayo ngali mu biseera bino bye tulimu kyekiyinza okukola ki kyekiyinza okubaawo tetumumookiriza wakola ki naye tubale tugezaamu era bonalabye embeera eriweno eya DNA abasajja bonna baatidde kujjako nze siri omwana wange so nga tugezaako tuteekawo embeera eyo nti DNA etabuse kitegeera abantu balina abaana nga si baabwe kitegeera nze nange ndi wano nyinza okuba gye ndi ewa taata nga si ewaffe
naye maama teyawusitegeera ne munnange oyinza okwekanga gyali esiiwa si ewaffe wava yabuuze taata wange yesubiiru ndabira ddawa muno mwonna nga mufaanana kati noteekawo embeera ga katonda yafunye omwana omulala ositegeera nagamba mutwale ku ddiini okakasa nti oba mwana waki mwana wa mwoyo so kugezaako just omanyi ati buli kimu kisoboka kitegeera mukiteeka osiga nti kuvoola nti Wamugambye nti mwegeza mu Katonda naye buli kimu ate buli kimu ekiri mu nsi kisobola okuvaamu komedi kyekiringa lwalaba firimu oli akola firimu n'akola alien muneevaayo mu bbanga nejja simaiva mu bwengula yona erina aba art kati buli kitukola kyonna kyonna mu komedi oba mu firimu yonna byonna ebeera art so mu concerts abantu abasinga nga bazitegese balaga famire zaabwe abakyala abaana gwowo tumumanyi ekyamazima naye kyala famire tuyina abakyala tubayina Chika alina omukyala we nange nina omukyala naye kambagambe ekigambo kino si kirungi nnyo kuddira famire n'ogiteeka mu maka mwe mukyala wange ekyokuzanya abamawulire nti bagamba Madrat alage famire ye naye mu mbeera eri mu ggwanga ne security n'abantu si kirungi balaga It was a moment of happiness. It was a moment of happiness. Never happiness. So bwe tumaze wano tugenda kudda emikono gye batuzaala Madrat and Bachiko gitukulidde ebbanga lyonna tegeera so tudda mukono then ate ku Sunday tugende ku Ndukaani then next week tugendeko Jinja tugende Masaka then tugende ne Kasangati nga tumaliza proceedings muzizza muki wano wetumaliriza wano sente zaffe buli lwe tukola nga 2019 actually okuvira ddala ku yasooka la bonita 2017 twakwata akasente ako ezimu ku zo okitegeera nga tutambiddwako ne basponsors baffe abaatuyambayambako ne tugenda ne tugabira abaana essomero liri abaana abaliko obulemu liri mukono okitegeera mwaka ogwaddako nga tukoze show ne tugenda mu ddwaliro lyali ddwaliro kiri twagenda muliri eyo Tororo eyo sayidi segera so tugezaako okulabika nti ne tubawo obutanda biki tugezaako nti kati ate ku mulundi gwe tulina ekirala kitugenda okukola kuba waliwo omwami gwe twagala ozimbira ennyumba talina magulu talina famire so tukwatagana ne MTN Uganda Waragi kozi bakkiriza okulabika nga bakiteekamu naffe ne tukwata ekitono kye tulina ne tulabika nga tukola ki Bachiko ne Madrat tubaddeko ne baganda baffe ba Maulana waneeno kulaba show yammwe ne bagamba nti byonna mubikoze naye kati baagala Batle munnaffe tuli mu competition era togera ne Diamond Platinums era ffenna bozi tujja kukolayo show etugatta Maulana Madrat and Bachiko tukole naye nga si Batle nti ani asinga biki oyanziza Aki.